kuno kwe kwaffe katulabe ensibuko y'ekyalo Busega ekisangibwa ku luguudo oludda e Masaka nga tuli ne Musibbosa mu Nabusiro. Sigenda kupikana nga afumba obusagwa bw'abayizi basebo ne bannyabo wadde ngo w'amaanyi abula waavuba namalere yabula omwalo naye akagere kampadde katasambuzi kunga namulidde n'olwaleero mwebale kutulindirira nga lukubirwa amavi walinda akawango ko mu Lugenzi olwaleero tulese ekyalo Busega tubawe ennono yakyo oba ensibuko abaffe lwaki Busega bamutuma Busega kinonno bwoba oyagala okukimanya wekuuseeko agenda e Masaka oba agenda e Mubende mu Buweekula ekyalo ekyo kiyitibwa Busega oyo bamutuma Busega naye okusooka baali bayitawo mu mpima erebera abamu bayitangawo mu mpima eramula kakati ku mulembe gwa Ssekabaka Mwanga basamulekere Kirevu Ntende ekyalo kino lwe kijja okufuna erinnya lye tumanyi ffe abasinga olwaleero Busega naye nga emabega eri yonna baali bayitayo mu mpima erebera mu mpima eramula kati batuuma era bamanyinga Busega kyava ku nsege ezaabeerangawo empitirivu ennyo era Kabaka Mwanga basamulekere Kirevu Ntende oyo kigambibwa nti yalinga anyumirwa nnyo okulaba ng'ensege ezo azigabula n'okuzigabula olw'obukambwe bwe abantu Kabaka bwe bajjanga okumulaba mu lubiri ng'ababuuza owange gy'oyitidde abakulu osanze balya kati gwe bekakutanda nga ndi nsanze tebalya nga bakutta nga bagenda bagabula ensega ate ensega zaagala nnyo ennyama otegedde kale kyova olya n'olugero olulala olugamba nti omuyima yatta n'ensega omukago kubanga omuyima asobola okumanya nti ensega ewoomerwa nnyo ennyama n'olwekyo basibo ne bannyabo ekyalo Busega kyava ku nsega bagambanga bugambi muntu nti ogenda eri muguli omutala ogw'obusegasega oba ogw'ensega mwe mwava erinnya Busega omwo mu bigambo omutala ogw'obusega kati abawangalire Busega mwina tubatumidde naye tubategeeza nti mumanye n'ennono ey'ekyalo kwe muwangalira mwebale nnyo mwebalire ddala nze sijja kusukka wano kubanga ndifiira Wabuguma ennyenje ejjira ku kibanyi mweraba bannaffe abakkiriza mu Kristo bali mu kisiibo era twagala okulaba ebyo ebisaanidde okuba nga bikolebwa mu nnaku ez'akalema. Abantu ba Katonda mbalamusizza endebaza Omukama azzeemu okutusisinkanya mu kanyomero kano. Mu budde obw'ekisiibo ebibuuzo biba bingi naye tuyinza okwebuuza muntu ki akkirizibwa okusiiba yani atalina kusiiba na lwaki talina kusiiba omuntu yenna akkirizibwa okusiiba kituufu kuba buli omu yandibadde yeebonerezaamu buli omu yandibadde yeerumya buli omu yandibadde afuna engeri entuufu etuzza eri Omukama naye olw'okuba kaakati ekisiibo abamu tukiteeka mu kwerumya nga tuva ku mmere tusobola okusalawo okusiiba ebibi byaffe okusiiba okuva mu nsobi naye ate era tusobola okusiiba era kisabibwa tusiibe ku ebyo ebifa ku mubiri tulumyemu ku mubiri gwaffe ani akkirizibwa okusiiba atakkirizibwa y'ono omwana omuto omuwere tojja gamba nti ono ffenna tuli mu kusiiba ne bebi w'omulumya enjala ndisiiba oyo takkirizibwa kusiiba obwana obuto buno primary tuli mu P2 P3 abaana b'essomero omukezezaayo ku makya ate wuuyo ogamba nti olina okusiiba banne bali mu kulya tokema mwana muleke asome omukadde emyaka gyegyo ogiraba emyaka gigenderedde muno tomusiibya oli mukadde naawe okimanya embeera y'obulamu etandise amaanyi gakendedde tosiiba mmere siiba bibi omuntu oli mulwadde olina ku kitanda naye weekaka n'abasawo oli mbagamba tuli mu kisiibo nina okusiiba abasawo bagamba dde olina ulcers n'ate era okyali mu kusiiba mmere lya mmereyo siiba bibi tereeza mutima gwo diŋŋana ne Katonda wo kola ebikolwa ebirungi va mu kwerumya enjala.
amazina ganje Nyetekwa Seruhanga John Bosco ninduga mu district ya Rukungiri, ndio muhanguzi wa miliyoni 18 mu kaga